Motoka eno yasuze mu kifo wennyini. Ettemu ku mukulu w'ekika ky'endiga aweebwa ekitiibwa ekya Lwomwa we lyakoleddwa. Abamu ku b'oluganda lwe bakedde kugyetegereza wakati mu butakkiriza nti ddala abaseddekezi wano we baatwalidde obulamu bw'omuntu waabwe. Ab'ebyokwerinda babadde bagikuumirako eriiso ejjogi kubanga yeriko ebimu ku bizibiti ebyetaagibwa mu kunoonyereza kwe baatandise akawungeezi ka jjo. Lwomwa Daniel Bbosa yatemuddwa kawungeezi ka lunaku lw’eggulo bwe yabadde ng'ali kinnya na mpindi okutuuka mu maka ge agasangibwa ekikandwa Lungujja mu ggombolola y'e Rubaga. Omugenzi yabadde ava mu ssaza Kyaggwe gye yabadde mu kukyalira erimu ku masiga g'ekika ky'abadde alamula erimanyiddwa nga Ssekkoba era yabadde ne mukyala we n'omuntu omulala gwe tutegedde nti amuyita jjajja. Ng'ali eyo bazzukulu be baamulaze essanyu era n'abawa n'omukisa ogwekubya naye ebifaananyi nga tannayabulira. Ng'ayolekera okutuuka ewe ku ssaawa nga 11:15 waliwo pikipiki eyamuyiseeko. Nakirira ng'agende ewuwe naffe twabadde awo ku kkubo ne tuwulira ng'ekibwatuka ne tulowooza nti oba byebino ebipikipiki ebigenda nga bireekaanira ensi. Twagenze kyuka ne tuwulira essasi ly'okubiri. Mu kulowooza okwange nalowooza nti ndoza waliwo ababbi abagobwa. Nsula mmanju wa mugenzi n'enzija ku kkubo. Natuukidde ku kkubo nasanze emmoloka y'omugenzi epaakinze awo ennyini w'eri kati nga ndowooza nti naye akola ki, yetegereza mbeera ezikola ki eziriwo. Naye olw'okuba nti abadde balaba nga akubwa baasoose ne badduka nga banneibba. Kati oluvannyuma baakomyewo nga nange nkyayimiridde neetegereza. Bwe baakomye baatuukidde ku mmoloka nga bagiringizaamu. Okuli abaana nga bagamba bamukubye bamukubye. Omuzzukulu eyabadde mu mmotoka wabula nga talabikidde ku kamera zaffe alumiriza nti nga pikipiki okwabadde ababi kyejje bayiteko jjajjaawe yakitegeereddewo nti bano bazigu ti era yayimiriza mmotoka ng'asazeewo agifulume ng'awanise baleme kumutuusaako bulabe. Tibano baakubye essasi eryasoose ne litakwasa wabula ne liyiwa endabirwamu y'emabega ng'amalala agazzeeko asatu gaamukutte ku mutwe ne mu kifuba. Omusajja ono alumiriza nti abatemu yabalengedde bulungi nga bakola buli kimu. Tulansa yankubidde jjambo wali nga tannaba kufa era ne muddamu n'ampitako. Yabadde yaakampitako bw'ati n'emabega ne wajja owa boodabooda nga alina bbaaga wano. N'ajjayo bbaaga, n'ajjayo emmundu n'agikookinga nga ndaba. Ne ngamba abaabadde waawo, ye omuntu ayina emmundu nga tali muleeya, tali mu yunifoomu. Asa neesigala nga mugoberera bwenti, nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso okutuusa we yatuusaawo awali omwala. Twansa n'abanga alinyamu katono, bwe yalinyeemu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu. Bwe yasimbudde n'asimbula, bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako. Mu kuyitako Bbosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira. Bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasi asatu n'enkuba enduulu ne ŋŋamba nange basse Bbosa. Ono agamba nti nga bano bamaze okukola ekikolwa eky'ekko yasazeewo abawondere n'oluvannyuma ne yeegattibwako abagoba ba boodabooda abalala. Ne tugoba omusajja n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati. Bwe yantunuulidde n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bbaaga n'asimbula piki. Bwe yasimbudde piki n'emmugoba n'emmulemerako n'atuuka eri ewansi bambi. Bwe yatuuse wansi bambi nakkirira. Bwe yakkiridde ne mmulemerako. Nti balina we baatuuse nga balaba ababagoba bafuuse olukokobe, omu n'asowolayo emmundu bamunnyonnyole lwaki babawondera. Ne tumulemerako n'atuuka kuli oluguudo lwe bakola n'ajjayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati. Nesigala nga nkyajja. Bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi nze ne munnange mukisa. Emmundu n'emusimattuka n'egwa mu maadi gaadi.
mumpaji. Bwe yagudde mumpaji ne mugwira ne mukwata mbulago nange nankwata. Naalwa nayade mwana muto myaka nga 19-20. Nenga ina training ze namusinziza manyi. Nga abatuuze beegasse ku kikoosi, ono yabeegayiridde obutamumiza muswa asobole okubitebya, naye yafuuyidde endiga mulere. Era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo era abantu baabaddewo, temumutta, temumutta, tumuleke tufune information. Abantu ne bagamba twakoowa, kasita ayina ekizibiti kya mundu, ate omuntu gwa safe naffe natumukola ki? Tumumanyi, bw'aba si omuntu naffe katumutte, nendaajana nnyo era oyo omusajja yasigaddemu akalamu. Obuvumu bwona bwavudde ku nze nti n'ebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta. Ti omukwate talina kintu kyonna kye yabadde nakyo kw'oyinza kumutegeerera. Kwanza oyo gwe nakutte teyabadde na ssimu, teyabadde na kintu kyonna. Twagadde n'okumanya ono ekyamutanudde okutunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu. Ekyandeetedde ekyogoba omuntu w'emmundu nga siina mmundu, Bbosa mukwano gwange, yandabirira mu COVID. Kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi nadde sina kyakkola, nange ne neewaayo obanfa nkole ki? Mfe. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe, balumiriza nti baalabye abantu babiri ku pikipiki, kyokka poliisi egamba nti waabaddewo owookusatu. Bye twakazuula biraga nti abazigu bano abasatu basoose ku parkinga mu bitundu ebye Lungujja. Kumpi ne kona omugenzi Omutaka Daniel wabadde akyamiranga ogenda ewuwe mu kikandwa zone. Era nga abantu ba bulijjo tebateebereza nti bano bayinza okuba nga bali ku mission. Poliisi etubuulidde nti abatemu yategedde dda ebibakwatako, nga kwabaddeko Enock Sserunkuuma ataasobodde kusimattuka, Bepo ne Noah Lujja nga kati ali mu ddwaliro emulaga apookya na biwundu. Ekyewuunyisa, amannya g'abalumbaganyi gombi ga kika kya ndiga omugenzi Bbosa ky'abadde akulira. Kinajjukirwa nti ekika ky’endiga kizze kibeeramu okugugulana, ng'ensonga zaatuuka n'okugenda mu kkooti ya kisekwera n'eziwaako ensala, wabula obummulummulu ne busigalawo. Kyokka abamu ku bakulu abalala mu kika batubuulidde nti tebayinza kukakasa oba ng'ekigendererwa ky'abano kyekuusa ku nkaayana ze balina. Entalo zibeeramu era naawe oyina baganda bo, muyinza okuba muyina obutategeeragana, naye w'ogirayo ekissi n'ogamba kamutte, kiba kitegeeza okunoonyereza kwonna kwonna katukulegera bakola ki? Bwe banga ntalo mu kika tunaakimanya, bwe banga bugagga bwe bumutisizza tunaakimanya. Naffe tufubye okunoonya tuzuule ekifo we tulagiriddwa ku kyali ekiddako ekya Bulange A, omu ku bavubuka bano Enock Sserunkuuma we yabeeranga. Kyokka be tusanzeeyo batubuulidde nti ono bwe yafiirwa nnyina gye buvuddeko n'asenguka ku kitundu, wabula nga baddamu okuwuliza ebimukwatako nga babagamba nti avuga booda booda. Omutaka Bbosa abadde musajja mulokole era kino kisitudde n'akulira enzikiriza eno mu ggwanga, Pastor Joseph Sserwadde okujja okukubagiza ab'enju ye. Abadde mpagi luwaga mu kanisa z'abalokole ez'omulembe guli ziri enkulu ate ne zino ezizze ziggulibwawo nga bwe tweyongedde okuwera. Nsaasidde nnyo famire. Abakungu bazaabalala omubadde ne bannabyabufuzi bagamba nti ku luno abakulu tebalina kye bagenda kwekwasa mu musango guno, kubanga n'omu ku baseddekeza akyatemya bukofu. Kubanga ensonga esinga obukuuta eri kwoyo yakubye, eri kwani yamutumye okukola ki? Okukuba. Ate ekirala kyetwafunyeeko n'ekirala kyetwagala ne poliisi etubuulire olwaleero, emmundu eyo eyamukubye yavuddewa. Enkwata y'emmundu balina okulaba engeri gye bagi limitinga, kubanga weewuunye n'emmundu eno ebadde enkadde, kitegeeza bano abantu babadde nene emmundu for some good time. Ate n'okulaba mob justice ekoleddwa ku banene abantu, kitegeeza abantu baluzinze trust mu gavumenti nti abantu bangi bazze battibwa ne batakwatibwa, oba abamu ne babakwata ne babata. Era twagala okusaba ab'ebitongole ebyokwerinda, oyo gwe mwakutteko oba munoonya ddagala lijja Palestine oba mulijja Indonesia, atubuulira ani yabadde amutumye, kubanga abataka baffe bayinza okutandika okubatta bwe batyo. Poliisi ekola okunoonyereza kw'ekinnassaayansi oba forensics
FFS ekifo kyonna okuzuula obujulizi bweyinza okwongera ku bwerina wabula mpaawo kye bafunye olw'ensonga nti ekifo kyalinnyiddwamu abantu bangi okuva olunaku lwajjo. Tukitegedde nti n'emmundu eyakozeseddwa mu butemu buno poliisi yagikwasizza dda abakugu okwongera okunoonyereza ebigikwatako. Yo pikipiki eyeeyambisiddwa poliisi egamba ya kwogera nnyiniyo ng'okunoonyereza kuwedde. Obwakabaka bwa Buganda nga buli wamu ne famire balina enteekateeka ey'ekiseera ey'okuwerekera omugenzi gye bavuddeyo nayo, nga muno mulimu okumusabirako mu kkanisa ye gy'abadde agenda eya Namirembe Christian Fellowship, gattako okusooka okulangirira Lwomwa addako ng'ennono ya Buganda bw'etambula nanti bulijjo ekyasooka ky'ekikira akakoowekoowe kakulira ekirevu. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.